And crime in ghetto. Ebiragalalagala n'obuzzi bw'emisango mu ghetto. Era ndoza my comrades twali chance tusabe government eyongere okujja tunnyonnyola ku tteeka eryayisiddwa erya ghetto. Eryebiragalalagala Narcotic Act. Naye muntamanyi how do we survive ani avunaanibwa atya. So olwokuba tulina omulamwa gwe tusomesa gwe drug and crime in ghetto. So tubasaba mukkirize mujje tuteeketeeke mwana mutukyali musomesa etteeka eryo. Still among our activities tukola kye tuyita medical camps ensiisira z'ebyobulamu. For instance ng'ennaku z'omwezi lumu egenda beera International AIDS Day mu December twateeseteese olusiisira lw'ebyobulamu gye twayise medical camp. Tugenda kugaba omusaayi, tugenda kukebera omusaayi, tugenda kugaba pads n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe ly'ebyobulamu naye nga tutambulira ku lubalama lwa siriimu. Bagita International AIDS kati medical camp jere we are calling upon everyone mwenna abali eyo. Tubayita abalungi, abanene, abampi, abokumpi ne wala. We are team of voluntary people who serve charity. Kwa tuli bannakyewa abakola emirimu egyakyeyagalire. Kiza tuyita abantu nga tubasosodde mutwegatteko nga lumu December. Eyo nayo program jeri eri under medical camp. Still tukola ze tuyita mindset change programs. Tutegeka workshops, tutegeka seminar, tutegeka dialogues tukyalira abantu abo. Netugenda nga tusoma kwega twakkiriza nti go omuntu gwe resource, you are the resource. So kati tutula n'omuntu entaliko munnyonnyola ati mwana abadde akola kino sobola okukola kino n'ofuuka resource. Ezo tu mindset change program. Then next singo obukulu mu byonna ekisinga ozzoganya abantu tukiyita data collection. Data collection. Tukuŋŋaanya data akwata ku bantu ne tutuuka ne ku level wandika amabaluwa ze tuyita letters of recognition. Ng'ekizituwandiisa kiki twagala tutuuke mu level nga ne webeera gavumenti ne webeera LC ne webeera police ekimanyi these people are real, they are serving and they are working mu mbeera etya. Police ye authority, RDC's office, this office, zonna tuba tulina okukola nazo, the crime intelligence, the LC ones. So katuwandika mu baluwa letters of recognition. Abantu bano batubeerako nga kiki kye tuliko tuba tuli ku program gye tuyita recognition basobole okutumanya nga Nansana municipal ghetto team. Tuli abantu ab'enjawulo nga tulina kye tuyita organizations. Yabadde number one activity gye tukola uplifting organizations and community, and the foundations. Tulina gye tuyita Jekas Empire eri mu Nansana. Jekas Empire eri mu Nansana uplifting talents in ghetto, specifically in music and skilling. Eyo empire. Tulina gye tuyita Green Gold Organization eri mu mindset change and employment opportunities. Ekyusa bwongo bwa muvubuka obuntu bwa bwongo bwa bantu abaya bintu then n'okubayambako batandikirawo emirimu egy'enjawulo. Tulina gye tuyita Nansana Municipal Ghetto Charity Organization. Ate ekyo kibiina era situlu kiri mu ghetto kiyamba okutuukiriza kibiina charity obuyambi bannakyewa. Tulina ebintu bingi amuteringi bye tusobola okwogerako lwakuba nti munayo obudde buba butono tebutusobozesa. So for the sake of that part ezo zimu activities Nansana. Ensonga eyo sinaba gigendako nnyo. Ekyeteeka tetwandikyogedde tuyita discrimination and isolation batusosola nnyo mu ghetto. Discrimination and isolation mu ghetto batusosola. Police ne bwezijja obuzi ne mugamba badde njagala kukolerako wano kashoka ekikume muli bayaaye mugende musoke muleete poliisi ekikulu mwe muli gabbi. So kati tuleese ekifaananyi kye twagala okukyusa nti gwe nga olaba nti tuzoganya mu ghetto oba tuli babi mu ghetto bannaye for one love and respect tuli wano as ghetto team representing other ghetto people. Tusooke tubannyonnyole ffe baani tukola biki tuli positive tutambulira ku principles bbiri. Ozijjuke zimanyi bulungi. Tutulwana na government. Very good. Tetulumya Munnayuganda. Ekisooka principle yaffe esooka tetulwana na government ate tetulumya Munnayuganda munnaffe. So kati kitegeeza mukkirize nti bane tuli bantu banjawulo eyo challenge naye tuwa discrimination and isolation batusosola nnyo. Bane tukkirize nti challenge nga bwazinnyonnyodde weeziri era zitusoomooza.